Kenzo bwe yali akola press conference, yagamba nti ffe abadduka okunoonya emirembe, ate ffe tumumazeeko emirembe. Kati Kenzo, njagala kubuuza, ono omuntu akutta omugemera wala, guno omugemera wala e Uganda bagukozesa kutabula chai, bagukozesa kukanda kawunga, kukanda ngano, kukola ki? Kenzo, guno omugemera wala. Era mwenda mwenna njagala kubanga twabadde twetaaga signature okusindikira Grammy Award eyo ku Twitter kweri. Era gwandaba wano noonya kino ekifaananyi. Kenzo kati wano njagala tukusiikuulire fitina lyennyini nnyini ly'omanyi. Ye by the way, bwogeza n'ojja mu top 10 mubanoomi, kano njagala mukasalemu mukamutwalire nti eyaliko mukwano gw'okkojja omugezi akugambye nti okukunominatinga tekitegeeza nti gwe wiina. Okay, oluzo ne bakunominatinga waliwo akasente k'ofunayo. Naye nze njagala kugamba nti okukunominatinga kibanga abatudde ebibuuzo. Si buli atudde ebibuuzo nti afuna first grade. Oba okitegeera? Kati Eddy Kenzo twakuguddeko olutalo. Omanyi nze nabagamba nze kojja ni musajja ali transparent. Nze omuntu yenna Allah subhanahu wa ta'ala atugamba ffe mbusiraamu nti ekintu bw'oba tokyagala kyogereko, bw'oba tokisobodde kukyogerako kitamwe. Nga be mumanyi nze omuntu yenna atula n'omuntu eya aidinga mukutta rita na Bukenya, omuntu yenna akolagana n'omuntu eya aidinga okubeera nga akuba Yasini Kauma, mwana Fred baamutanda banga ndi ku internet wenti amaziga ne gakola ki ne gampitamu. Omuntu oyo yenna I will not have mercy with that person. Kakati mbadde nzizeeyo ku Twitter. Baganda bange mwenna abali ku Twitter, mukwate ekyo ekifaananyi mukisindike mukuba grand nomini, mukibasindikire nti ono y'ono gwe mwasaddeyo, y'ono ku bannomini baabwe, muteekeko ne information. Kenzo, ffe tugenda kusikuulirira fitina. Olaba twakwata ikop ne tugikwata ne tugamba nti Museveni tojja kugasima, ate bwogeza n'otakula ku baana ba mu diaspora. Buli kimu kati kikolerwa ku interneti. Mu interneti ewamwe gye mwagala okukola ki? Gye mwagala okujjako. Voting eno egenda kubeera ku interneti. Okitegeera? Olaba tukwata gavumenti ennamba. Gavumenti ennamba eya Yoweri Kaguta Museveni ne gurupu ye. Ne tubateeka ku bunkenge. How about gwe Kenzo? Eddy Kenzo, njagala okugamba nti now we welcome you into our enemies. Tukuwero kaminze era nakano mukamusalire mu mukamuweereze nti abaana b'oku internet especially abo mu diaspora bakuwero kaminze okubeera nga oyingidde mu gurupu y'aba enemies baabwe. Kati Eddy Kenzo tugenda kutwitingako, olaba tulumba United Nations Court e Geneva ne tujirumba. How about eyo grand nominee? Oyinza okubeera mu grand nominee eyo nayo ne tujirumba. Ffe twatalafia. Ata omu America woli. Ffe twatala butazaafia. Bwe tukera ate kati twafunye abatwegasseeko. Buli nnaku tulinda ekintu kino kisajja kule. Abakongo batwegasseeko, tulina ab'e Rwanda, tulina ab'e Burundi, tulina ab'e Kenya, tulina ab'e Kongo, ate ab'e Kongo bo bakambwe nnyo. Emabega kawumadde mu kuba muziki wa Nigeria nga mumuvuma, kati n'aba Nigeria nabo tubagasseeko. Mutuyita ab'okuzannya. Kenzo, njagala okukakasa nti eyo nominiyo gye wagabaddeyo oluyimba lwewatwaddeyo mbu My Love. My love, do you have love? Singa bavaayo ne bakubuuza, kiki ky'ogenda okwogera ku luyimba olwo? Ne bakuvaayo ne bakubuuza, ogenda kuwaayo bi speech. Mwana wattu, bino togenda kusuubira nti bigenda kubeera nga bi TV bye Uganda ebyo.
ate gurandi nomi bananze ngena nemba tunulira mmwe mmwe muino okwegendereza mmwe ate naddala mwe abawagira Museveni kubanga Museveni ababuza kenzo wallahi singo badde n'abantu singengeri ye tukuvugira gundi eno tosubira nti nno kino nabbanja yagendo kiberamu tosubira nti kino muhozi kyagulanyi award muhozi yagendo kiberamu kino kigenda kubera transparent naye singa wasalawo n'obeera n'abantu wallahi ngugambye wano olabanze abantu batuula ku video zange abantu batuula ku video za Lumbuya abantu batuula ku video za Pato abantu batuula ku video za Miransa nafa abantu batu everything ye by the way nga sinagenda wala kenzo nyinayo muganda wange alina message joli nyinayo muganda wange alina message joli kansubire nti onajiwuliriza bulungi kunonya message yo ya kenzo message yo juulirize bulungi nga sina bako kumaliriza soko uulirize message yenu chakara we kukoleba na Uganda era chakara mukisera kino utandika kulaba na Uganda ngaba bikusaidiyo era chakara mukisera kino utandika kusonga mba na Uganda emimwa wabule wandi badde ojjukira bannayuganda wajye bakujja wandi badde ojjukira bannayuganda ebirungi bakoledde kenzo wasalawo okugenda ku saidi enyigiriza bannayuganda eri mu kutuga bannayuganda eri mu kutukumbula bannayuganda eri mu kubba bannayuganda eri mu kutyoboola eddembe ly'abantu eri mu kuwamba abantu kenzo toyina nsonyi wasalawo ogende ne saidi eyo kyowulira so bwa wasalawo ogenda ku saidi eyo ate tonenja bannayuganda nga bwe bakwogerera nga bwe bakola kino kenzo bannayuganda bakujjawa bakujja kasasiro bakujjawa jukira muwaje bakujja bannayuganda bakuwanga sente zaabwe wawo wayimbanga nesigwe muyimbi yaliwo ebiseera ebiweka bannayuganda bakulabirira ne bakuliisa okay, engeri gye ngenda okwanguwa amangu